Yes, gwatye kumide ku PROJOURN Media okola omulimu gw'amaanyi nnyo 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 nnyo. Gwatana subscribinga okola nsobi, subscribing essaawa zino. Subscribe okusubscribinga genda wansi wala kapesa ka subscribe kanyigeeko katera kuba kamyufu kanyigeeko bomala o hitting notification bell. Tugenda kuwa tukuweleza utufu. Aga kagwao olunaku olwaleero sagala kulinza linza, sagala kuwanvuya nnyo. Nga omanyi Uganda tewagwa mawulire, abana Uganda tukola nnyo mawulire. Omusajja Edrisa Msuza, erinya eryo ku stage ye Eddy Kenzo abasinga le musinga okumanya omusajja yeka mu Uganda aina BET ne award eza Africa esinga obungi asinga kuwangula award za Africa muno mu Uganda yo muyimbi gwe tulinawo atukwatide bendera bwagwe tugenda mu kya industry ya music okuwangula award wabweru wa Uganda eza Uganda zaina tusobola zibala eza Africa tusobola zibala nazo nyingi nnyo omusajja ono Edrisa Msuza emabega kawo Minister owa tourism owa Uganda owa tourism gwe bayita Honorable Chiwanda yavayo na amwanjulanga ambassador wa tourism mu Uganda Eddy Kenzo guno mulimu abadde yagwewa era nga agukola nga teri amutumye emabega kawo nga tanafuna oba ambassador ngera guno yagwewa atya Eddy Kenzo yabadde representing Uganda mu mikolo egisinga Newe ya tuji presenting ilo obulunje nyo. Lockdown, webagali yao lockdown, yamukwatira mu court d'ivoire. Era yali eyo nga yole saba na Uganda empisa zafe. Ennungi, era ze yasobola okuyolesa. Tetwasobola kulaba mawulire gonna gonna nti Eddy Kenzo yakoze kino. Oba yakoze kino. Okujjako kye yasinga okukola kwe kukaaba akomewo ku butaka. Eddy Kenzo bwe yali mu court d'ivoire. Eddy Kenzo ennyimba ze tuzirabyeko mu movie nyingi ezaba Amerika. Nga bazizanyisanga oyinza za background music oba soundtrack mu movie ezisinga ezaba na Uganda ezaba America oba ezitali ezaba na Uganda ebitali na Uganda era oluyimba lw'embirombiro twalulabako mu filimu nyingi olwa filimu nga walo filimu gye twalabako eya Holiday in the Wild bazanya oluyimba lwazanyanga soundtrack in certain part of the movie Eddy Kenzo kiragira danti Uganda abadde representinga bulungi era bagenzo muwa kino ekifo nga ndoza balonze omuntu omutuufu eyo ndowooza yange balonze omuntu omutuufu asobola ddala guno omulimu okukola ki okubanga agutuusiza ddala mu maaso o Uganda okukola ki ogirepresentinga Eddy Kenzo olwadde agenda abadde akulembeza nnyo bendera ya Uganda Eddy Kenzo mabega kaawo bamulondanga ambasada nebula eyo si y'ensonga ku lwaki oba omulondanga ambasada bamulonze nga ambasada kirungi tiimu Eddy Kenzo baasanyuse nnyo tiimu Rema nabo baasanyuse nnyo Olw'okubanga Eddy Kenzo bwafuuka ambasada sente zijjirako ezigenda olabirira amaalo. Tiimu Rema temusanyukirawo gwe tiimu Rema vaayo commenting omuli endowooza yo oba wasanyuse oba tewasanyuse. Ensonga eriwo lwe lutalo oluli wakati wa Eddy Kenzo n'omusajja bologa akyasinza obukadde oba akyasinza okuwangala mu kintu kino kya blogging ng'era asinziira mu ggwanga lya Finland. Blog oyo amanya ge ye kakensa. Kakensa abasinga mu mumanyiko. Blogger ndoza akyasinze okubanga awangala mu system eyo eya blogging oba okukola olugambo ku social media ku mitimbagano muno mu Uganda yavaayo na reactinga ku kulondebwa kwa Eddy Kenzo nga ambassador tourism ambassador wa Uganda era mu bigambo byasobola okubanga apostinga ku Facebook ye ono kakensa yagambye Uganda ebintu ebimu byewunyisiza ddala Wabula kiyavuddeyo n'agamba mugamba abana Uganda basobola okubanga batunda ensi yaabwe mu bitundu eby'enjawulo mu nsi ze bagenda mwezeebweru eyo nenga mmwe abatugamba okikola temukikola naawe ekyokulabirako ababadde kwoga omukolo nga bakwasa Eddy Kenzo obuyinza oba obwambasada oba tourism katono nnyo obwambasada oba tourism kubaddeko baserebu bangi Zari ndoza ya abadde asembyo kubeerako kwaliko ko Fabiola bantu bangi ababaddeko ko baserebu. So ensonga eriwo n'agamba mababadde ko omukolo gwennyini gwe babadde bawairako Eddy Kenzo teri ayambadde ekintu ekikolebwa mu ggwanga lyaffe Uganda gwali ku PROJOURN Media essaawa zino commentinga gw'okusinza omukolo bwagula bye twagukoze story eri awo wansi awo osobola okubanga ogikeberako omukolo n'osobola okubanga ogufuna butereevu kuba twagufunidde live. Nga kweguli gwa ayagala reference osogena nolaba Eddy Kenzo ne wetegereza oba babadde bayambadde ebintu ebirange eggwanga lyaffe oba supporting eggwanga lyaffe Uganda kakensa yasobola okubanga ayogera ebyo wabula Eddy Kenzo nga tumumanyi
tasirika na ye. Bomurumba na yako lachi, akurespondinga. Yavudeyo na reactinga kunsonga yemu. Oli engeri ya kusizo mkutu ugo mutimbagano gwa Facebook. Ne Eddy Kenzo yaise kumutu gwe ogwa Facebook. Na soo okubanga awandi kanti. Che unisa nyo, te abantu batabula ebyo obufuzi. Mubintu ebi kwa tagana no kutuwa okula kula nye gwanga. Tuje ebi obufuzi mumbeira mochi. Mubintu ebi kwa tagana nechi. Ne okutambuze gwanga lyaffe. Na vayo na gamba abantu abasinga. Musizo obuchayi, mudeso obuchayi, masekati g'abantu abana Uganda. Ekitali kituufu. Nawa ensonga nti byasinzo kusongako oli kakensa byayogeddeko. Yagambye yayogedde ku ngoyeze ya dayambadde. Yamugambye ntunuulira gwali ku PROJOURN nawe tunuulira Eddy Kenzo. Ngabo yali ayambadde kwogwo omukolo. Yayambala oyinza ogiyita kawunda oba kiringa ekitenji. Engeri gye nyambaddemu engoye zonna zonna za wano mu Uganda era zaatungibwa designer muwamu no mu Uganda. Namugamba bw'otunuulira engatto yange eriko ka ike. Ike fena tukimanyike okalebo ka Eddy Kenzo, kategeza Eddy Kenzo. Engatto ginabadde nyambadde. Nayo yaki? Yakolebwa muno mu Uganda. Muleke kukuza bukyayi mu bantu. Bye bigambo bya Eddy Kenzo yasobola okwogera. Naavaayo ku nsonga ya Honorable Kiwanda okwambala esuit, Italian suit. Esuit eyo gye mulaba gye yabadde ayambadde. Abayitali be bakola ki be bagitondawo. Namugamba nti omanyiki obe esuti ya Honorable yali yakolebwa mu Uganda muno mu Uganda. Olwokubanga nti Italy eri Italian suit ekitegeeza nti tekolebwa muno mu Uganda. Bye bigambo Eddy Kenzo yasobola okubanga apostinga. Wabula ayina ke yasembezaayo nga kalinga akakoona aba people power. Akulya people power. His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert. Aina kayimba mabega kao ngatana yingira bya bufuzi ke yayimba obulute butwaula obula Eddy Kenzo solo quoting akalaini akamu obulute mwayimba nti obulute butwaula obula mwa abasingo kola ki okuza okwaula abantu ekisera kya mukibanga wichituse mugenda mbyo bufuzi esposi Eddy Kenzo bwe yabadde bwetyo agwali ku PROJOURN media sawa zino solo kuvayo no commenting ana ino wendoza yo ye ndoza Eddy Kenzo kusinzia ku mukolo gwabaddewo. Timu Eddy Kenzo mwayagaliza Eddy Kenzo wanguzi yona jia tuse. I personally, I think asoro kubanga representing Uganda. Atene chilala Eddy Kenzo noza. Abada chiko zorene ngatiba na muwa mulimu. Gwabula gwali PROJOURN media team Rema. Musoro kuvayo ne mujia uchili. Ula ne moyuza uza Rema. Ne moyuza uza Eddy Kenzo kwa zino sente. Ziba zigena wa amaru. Wabula kusayi diendala. Musoro gwena usoro kubane ndoza yonolga nti. Si abada single college. Si abada tukiri denyo college. Okufuno guwa mulimu. Wabula wabato na subscribing sawa zino. Subscribing ama ule tuina manji. Tuina manji nyo nyo nyo. Ulikadachika tuwa tuwelea story. Tetuko la lugambo. Tukua eche njini njini echidi kuground. Subscribing team Oman. Team Dubai. Team Saudi Arabia. Shifra kutumideko nyo oliao saidi za Oman. Webale nyo kwe kumbira PROJOURN media. Team Makerere. Team Rusanja. Rusanja mwebale nyo kwa gara PROJOURN media. Mukolo mulugu amanyi nyo. Vivian nkutumideko nyo nyo. Mwebale nyo kwe kumia PROJOURN media. Na balala. Team Kuwait. Aba Jordan mwebale nyo. Mwebale nyo. Mwebale nyo. Mwebale nyo. Mwebale nyo.